hakati munange tutibita busenti abanuwele bali wambu bali bali wa nenganze jovia wabu nza atakulira ngosa kati bakubesa silumu nze nenziruka wansi wa shitani nimakubeli okubi ne ngamba kati zendire wano zina sima inta masase babeba ka wansi ngabona be basi wansi zene nzigu wansi tali kwa kati oba na wunga bakubesa ngaba kati bamara ngaka kubaruma ka kubaku gaita munyo nyenga we gaita waguru kubati ngagaka ngate ne nyumba musiri ngagaka ngoso kuja wansi episode ujija kati ya unimanti nze kufa kuwende kati nze nganteme emisinde ateka muruka kama ni nziti muri wade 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 kati nge soso ze tulaba na tuise eno tuite eno wansi wa maigundo soso ziri yao tisiteke kaka dungu liye nye nga mailo sisiyo tusindike mzima antifa waruka tuwa tusawe mzima musenye nkalubu ye nga kakati mzima yeno babu sindi se musenye nkalubu umuntu agenze kulumbi wa mzima yeno mzima nga mba eh mtu ngana nga na yoro nga si wangu chenchuwe soko kukwa hapo nga wali wate nga mbaba family nikuwa wana mno kukaba simanyiwa mwana mamu wabiri wali wabana mwananga waka mtifu nembra nga nange mgabinta mito wali simanyi wandi kwa chota wanyi wandi kishitabu chichi no banange nga nwajika na watu wanange nenda chino abaya katumza wano wakame jaye ngoyi simanyi chile chiruwa wamana akaba banange nembra nga inanga mtufu nga makati wanongena nembra nga mtufu bintami nga zinyaka kubwa ugani nga mbe chichi bana kukiriza ngo wakabira we nakomekezo so nako rure nyini rwe naka tuka nimpranga binta nimpranga gashagara kwa nimura ba yagara kuda Uganda eh paka maliso mwana va u jangu kanda ngano sika chapati gwe jangu engo izire tsimenye zamzo wa jangu wakati bwe tuna biga rwachi akuchi ro musalo gende de kugwa meka omusala ngabanga mangende de kutwa ro chinana uri ku Uganda lifestyle amanya nze sega ba mulishide mukanyomero kafe olugendo lw'ekyeyo tukyaza banku bakyeyo ne batubuulira obulamu bwabwe engeri gye badde babutambuzaamu eyo yona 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 mawanga gye babeera bawangalira oba gye babeera bakolera nate era ndi mu bitundu byeno ekisugu ekisugu gye nsobodde okusanga omwana omuwala mutuufu mu nfaanana ye alabika bulungi nga mugendo omulaba agenda kubanga atunyumiza ebizibu byasanga mu kiyumba kosa n'ebirungi byakifunyemu era n'enteekateeka ze zaina mu kiseera kineno kale nsanyusa okulaba nnyama kale sibonani nsanyusa okulaba mwemade gwo amanya gaffe amanya gange bampita Jovia Mbabazi Jovia Mbabazi ono baby wo ono baby wa sister wange how are you hey osoma seka ko na okay nsanyi sokusanga Mbabazi katika kati okuva wana Uganda che cha kwalidiza okuvawo nali wana Uganda akubange nzenze nakula ne aunt wange wana mu Kampala wana mu Kampala ere kireka we nakula na ye kireka banda kireka banda wao nga kasoza wao ngo kidao njo wasibuke motoka bondi za motoka zisinga saidi ze aha we nakulira kati anti wa fera na tukuza bulungi mbutufu na abazadde che chali chatuka abazadde bange tewali chatuka tinga womanya fa abanyankole abazadde bafete batera nyo kubera nyo mu Kampala munyankole uli munyankole weisingiro mbara weibanda yibanda okay aha ngoli ne anti kati abazadde baffe like babeerayo nga balimi bakwati nga tata wange nze musajja yasoma ate nga nasoma ebyobulimi era mulimi mulunzi omwanyi ebyo musajja businessman kati we yamala kwegamba naga jagende Kampala obeene anti wo nga bw'osoma kati anti wange nze okujja mu Kampala okujja mu Kampala najja 2006 mbili mukaga kitegeezo mumazemo emyaka nga 15 aha nga nina ndoza na ine nali muto na emyaka oba nali ne emyaka emeka osejja kulimba neche maye najanga sina wa debere nga sina nga ndi muto kitegeeza wali awo biro 11 years aha went okay kati nga nzija nga mbera ne aunt wange kati nga era nsoma awo ku bagireka kire bagita kireka SDA ndozo chumanya u yaba yaba 7 okay kati we namala namala emyaka angena anti wange yali ankute ko baya ina mwana yi nafa ngachitaru anti wange nafa kati bwe yafa kati ati anti wange yali ankwata ke nyo we nalinjagere nyo amala okufa
When I'm a P7, again, I'm senior one. When I'm a senior one, then put it at ngao anti katinga womanyi oligwe nalinjaga katinda bano unankambu walira nnyo asigaddo asigaddo wankambu walira nnyo kali nganze olwana olina mwagala nnyo kubanna mutwalanga mama wange wakubi atiti yalina mwana atiti yalina mwana naye oluva nnyuma yamala nazaala kati nefa yeti yategereke kachiri yao kati yanjagala nnyo kati nze bwenala bono nge bintu byangamana nganda banchije nyanga bora abana mwana okuzawe emyaka ejo bora bagoliwo bora buche bakugama chona oba tega bait baba kusumbu aba akutawanya kati bwena mara nentuka mu bwena mara senior 1 nentuka mu senior 2 Antu wange tata wange onata panagamba uma wanagenda mchalo ninga matata ninga sembere gili sijitegeka kati nga bomanyi ba anti bano abamu abafanya kubana be kati nga nze nchana esagala kati oli ye yali anfaako nga anfaako buli kimu atate ngo lusi no ungano kusoma sisoma nga mbera waka kati wakoma musinya 1 2 awo maliniza muli mchalo kuwasoko kukola wawo matunda bagenda wao Nabera ni aunt wangu. Kati nezi just kati ne kati sister wangu omu yali abira Kasubi. Kasubi na nkula bya. Ni nkula. Ngota badde. Sister badde. Kati ne mukula ne muita mingaka kati ne mugamba sisi ngabo omanyi eno sizagala yo bichi na ngamba twali buzibu. Jangu eno obere nange teni no otandika kusoma bine bya fashion and design. Okay. Ngamba kali nganzija ngangende gunde Kasubi ngatandika okusoma ngambeera kuba yali akola kati matandika okumpeerera n'ensoma kati wenamala okusoma saabimalaako saabimalaako kuba esente yali tazifuna bulungi ate nga alina baganda bafe ababiri abalala baweerera mu kyalo kati nageza mbaganda bugoya sooka okuvaayo kujja mu kibuga mu baganda bangenze yasooka okuvaayo ate omanye efe waffe abazadde waffe batukuza batugamba omuntu ajja Kampala kwega wogenda Kampala balabanga ogenda kufuuka muyaye ogenda kubeera kale tebakkiriza like abaana basomedde yeye kiringa kiddukiro kyabona omuzadde era mu butufu wagamba nti oyo gundi yagenda Kampala agamba oyo yagenda Kampala kuno na gundi yagenda Buganda Egenda Buganda n'omu yafumbirwa Buganda era bagamba ono yafumbirwa Buganda kuyabaranga abantu baabo wanyo bagawo yafumbirwa Buganda Buganda kwegamba bayaye bageze nnyo nedda nyati katize simanyi kubanze tata wange yabeera mu Kampala muno era nga bakolanga essuuka zino eza jjinja edda era kati yagamba ndi ti yagenda okuva mu Kampala ng'abantu bye bakola tabyagala oba tata waffe omuntu ali strict omuntu omukambwe nga ne bwayita wali Ononya woddukira nga mukambwe nnyo era nga y'omuntu yali aganye omwana w'okusoma ate nga tayagala abaana kutaayaaya era ffe nga newabanga ovudde waka just ogenze just nga muba Luganda nga mama wange genda omunoonya omulimu kati mu kusoma ebyenviiri olesoma fashion and design wabimalako saabimalako anti kati nga osinte ziganyemu ng'emmere eganye ati emmere eganye ne sanga nanga akatukoze kati waliwo omukwano gwange abeera munda amuyita Shakira ngangamba waliwo kiwango oba kiwango okimanyi kiwango kiwango hotel yali akabi ebiseera ebyo ng'eri mundi balina mundeeba nga balina ne mu tawuni nga mu kiwango yamanyi naye nga oyo omukyala ajukulira nga mukyala wamanyi nga mukyala musiramu mukyala bali bamulinnya lyera bidde Nenga tumuita Hajjat nga mukyala mutufu agumidde mu busiramu era nga famire yabwe ebiye butambala naye ng'emanyikiddwa nnyo kati nga naye kati ne baŋŋamba nze ngende ey'omundeeba kati abo baali ba family friend oyo Shakira ne baali bakwano bange nnyo kubanga kuvadde era nga bakwano ba anti wange kati ngenda mu ndeeba nga ntandika okukola mu kiwango hotel kiwango hotel ntandika okukola ngani yayi oyo Hajjat yayina muganda kati muganda we nga yayina mukyala we nga mukyala we yanoba kati nga bwe yanoba kati ati awo nali muto nga ndi muto nga siri mukuru kati nga abantu benasanga yeri nga bakazi bakulu abayina n'abaana naye twaliwo bawala babiri
naye walomola nga amuita Sofia katinga ye naye muto ngera naye asinga kati naye nga muto kafe tulione abasigadde bazadde ko bakoze batya ko gabakazi bakulu kati nakamba fe tugenda kusavinga eno mu maso naye mu bintu byonna anti wabekyali antende kai kwali kufumba zina limfumba kachapacha fumba nakati mfumba katinga mfumba kati bwana fukatinga haje tangamba nangamba oja kubanga okola kati engeri je wali abana bano nenga abana bano balabirira era nga nganjagala abana nanga abana bano je kubanga obokola bolabirira abana nenga akali na kati ngantani kokola kati eyo wakola yo banga ti ewa maukote na nakolawo ndoza mwaka gumu mwaka gumu olokulirira kati njagala wana ekirozo chogende bweru otifuna otya kati anti nkujira nga wenaliawo kati waro anti wangu omulala aliyeyo good side zeyo baita obatya eno kunothan bypass baita obatya northern kulinja baita obatya namungona nga mukwano nga ina mukwano je nga mukwano je nga baba sudani nyo nga abera yo anti wange kati rumu anti wange agamba nayo kuchimanyi nina mikwano jange ya basudani ati bana abasudani bagagga babira ni senti abasudani kakati gori yao kuchiwangu bakusasura meka naye nga basasura ngo busindi bange ne mbukunganya eranze nga we yatuka nakora yo mwaka kumene Christmas yoro na ningulire ebintu ningulire aganda bange ebintu ninge na mchalo kwa ganganda bikabulunji butufunga atenga nze fe senga fe yatugamba anga yatukuza atugamba byanse janga tsibyo uliko nga gamba buwo omusaje nafuna kusembera bwato boge nafuna lute ranze chinakula amanyi tetwayo none kanti simanyi bichi bwato akulira muchikomere kideka ngamba tia ranze wonkwana nga nkuchawa ebisera bili sibino sibino kati ngaranze kuchawira nga nobo ita walinga mbasagala kula kati nga oyo anti wange nga ngenda ngamba ina mkono kwange musudani mukazi wa amanyi nyo babu mukazi wa amanyi nga ya kule national security ejuke Sudan nga kati wena mara nga okuchiwango nga ndaba mbutufu nanga ulimora mtu wakazi abakula mu hotel babira bale mako bazala ko lyao jangu nga ngende na ngona mu hotel wali okula omwezi wa kusasa sende nga meka bali batu walunaku unaku sende nga batu walunaku 14 kati ngate nekulabira kati nekulabira bali aba agabana malagira bulungi ngera kati ate ne bangamba tati ungirjenda bidda abano bulungi vewo bantu ale butambala mbe na bala kwanga mama aba na iya no bali ungirjenda mbe butambala mchalo aha mbu bantu ale butambala kati nze ndinga amaze ngende butamba jensi manyi nze era nga bo manyi nze ewafete babazadde wafe batu ekuliza tele kulango mukulira kumata aha tukulira kumata tuku kati nga mbutufu sija bisoba kwanze mna ne chai mkano nati simu manyi ze na manyi ne kapa kati nga sister wange I mean nga antu wange nga ngenda yo nga ntuka yo nga abera kati zali nga sawa 10 kumchana msuda linga jja pana nga arabika bulungi omusudani yali mukwano bwe bali barudde pa nga kala ke kokoligi na ate ne sister wangu oyo oyo sister wangu oyo nga naye abamanyi nga bamumanyi nga bane bamwagala ate bo abantu abo bali nga abazungu by the way bagala nyo muntu ayina amazima kati ate bo bamanyi nta abana Uganda babbi kwa engeri jabana gaje bayisamu je bayisamu eri inyi nga bakimanya mbo cyangwa anti kati omuna Uganda yomuntu kuganze simanyi era kyovula n'abana kyeyo kuno ekyo kino bavuga ekyo kirungi abawarabu babi si kiwakano ne mulimu n'abalungi ne mulimu ng'omwana nga bamuwadde eddembe olw'okuba nti yamanyira nti Uganda bakola bwe bati bayayi bakola bwe bati eddembe lyo n'alikozesa bubi ate n'akomeekerera mu bubi kati omusudani amanya nti abana Uganda babi kyekyaddako kati ate anti wange oyo yo yali kegambali mamanyidde nga muntu wa mazima nga bomba wa sente tugulize kino nga yabagulira entebe ebiki abakonektinga ku bantu bangi kagamba bana yenge nga muli babi kali ne bafuukira ddala famire yaffe era kakati gye bali nesa zino wengenda banjaniza bali wano kati ekansanga nga nafuuka kati twafuuka famire era ne banzala n'okunzala ne bampa n'erinnya nga tugenda nga bajja mukazi ajja ndaba nga bamanyi ngoyi bomwalo ewe nane banga lyonyumya tonaddayo kowa mweibanda nagenda nga naye nagenda nga Christmas nagenda nga Christmas bakufula baluganda nga tugenda nga tudunga ngomwala nga mukazi nga kati nze muna esaso
Oya baati basumi. Era kati abana Uganda banta wanya nyo. Oya garachi. Tula wani. Oya garachi. Mazi genda sokopa. Kali genda kwa mazi. Sokopa no mwa mazi. Kati nga ngamba abana gundi ba binta wanya nyo. Kati nga ngenda ngantuka yo. Ngangambo jaku bonyamba kutuja kubera tubera wa munjaga lobede wa rugana njaga lobede kimu chona chwe agalo musabe tubere wa mu atenze nga nange bankuliza mu kintu chamazima iranga buli kimu atugera mu katale ni tugure ibintu chata manyi ni mundu nyola Skofi walo amazi genta de wano mugera so mwana we muwa amazi kati nga mugamba nga ngamba tugenda mukatale tugule ebintu awa kati nga watasa okunyonyola ze ninyonyola bana yakala kino kwa kati nze natuka nga oluwala bundu tegera nga nuludi nga naluondi manyi ba bogera ludi nga naluwala ne arabi kartum bogera arabi kartum okaka so ludi nga otegera eh ludi nga ntegera we manya kala kugamba ntino mba ku mazi ngoyo mwana abadayo gera ngamba bepyu bepyu eh kai chitufu otegera kati nga nkale na meranga munga mpiki nga siganti na ruigirawo na meranga munga abana we bogera ne mpiki nga no mucharanga pango mucharanga tapuza nyo nga geza ko ngudzungu elvu rwafu nga tikale mpiki nga kati nensira ne tanka kati ati sister wange kuba yaberanga nabona batwala ku shopping bichi bichi ye na ruigira daranga rogera dadadara ngera wabera nabo tuwali rumwe na we bogera kati nga ne meranga kati rwecho ni bagara manyi kati abantu baina ngeje bijebala mukubanga ebintu ebimutufanagana baina ente tuine ente kati balanga oba ye tribe nungi okwata kali nga bo kati bo simanyi bachi bwe bachi kuwate bo baloza nti buli muntu yena ave wa ne Kampala bamuye ne kati abembala lero ngeri simanyi bagamba kuma banyu mizalanga manyi tinatine yaje wafe manyi tinatine mwana mulunji bichinge bo kati video ye nge engeri je yajikola mu engeri je besiba wanu atena fe wetu saka kati balanga oba tuina bye tufagana ganya simanyi nabo bale ebisele ebo bali bakwata abakazi bo bonina goye kombye kuba mu video bye byalimu nga kasofu na goyo gombe ngo kati kati olabe rwabo abasuda nabo yo muntu omusajja nabo bayina bakazi 10 engeri je bawasamu kati nabazadde babo benyine omuntu aso okuletera omukazi na gamba ono mukuwadde ngoyina sente eranga mwana mutunga achaso mara muje kusona ga mukuwadde gwensa sulente zonazo oyagala kasana akulanga omutwa kati awo tulabawo njagala wane ekirowoozo ky'okugenda ebweru ekijjira anti kati nga sinabagenda ebweru zali tuwaze 2011 nga bagamba nti bagenda jjuba 2011 yali 2012 December naye nga tugenda kulya Christmas eya 2 eya nga tuyingira mu 2013 kati nga bangamba tugenda naye mbona oyina okugenda olabye kubanga kati abantu bamwe tubamanyi ate kati mufuuse nga like family friend kati oyina okujja naawe olabe ki nga ntyeyo mutufu nga ntyeyo era muntu nga mpulira kati nga omuntu ayogera Sudan nendoozi oba Sudan eringa eyo mu America kati nga mutufu nange sibitegeera kati nze kuva ddanga yo mutima omugumu ningamba sitangananga naye abantu abo tubaluddemu era ne anti oyo nangamba kitufu abantu abo tubaluddemu genda nga tupaaki nga tugenda mu katale tugula ebintu tukola ki nga batusindikire twalinya baasi nga tulinya baasi nga twagirinya kiro nga tutuuka eregu eregu twatuukayo ku ssaawa 12 nga bukya nga nze tebanta wange tebalina kibasa kubanga nagenda sina passport nga sina gundi ndagamuntu nga sina kyenna wadde n'ekimu kuba bali oli kati yatuuka wali bano baana bange bona era nze nga bantu mani n'erinnya baliyita nyanadudu bor kati ngotegeeza ki nyanadudu ba bor kitegeeza omuwala omulungi omuwala omulungi ow'empisa kati nga era yewe yebambalira mu bana era nayitawo obuyizi nze nga biri simanyi genda wali simanyi checking nga byose nasigala mu basi nga tutuuka kati tutuuka ku boda kubanga twatuuka kyo ndina okulaba obuyumba buno buno butategeera
tugenda juba tugenda nze banali mayi juba iringa mu America tugenzimenga bituke iringa watuka nga dungu nga dungu nga tutuka nga tutuka twatukire yo custom baita yo custom nanga tutuse juba ngane uya nga mutima nga mpulira mu bunyo kuringa mene juba ichichichudo nga tugenda nga baleta V8 nga kulika basirikara bananga batu parking award nga tuyingira nga tutuka kati nubatu tuwala kucharo chikatinga wala anti kati wali ye mnyonyo wali muyenga kati ngono yabagaga kati katu ingila kati bo yabagaga jebabe ila baita yo jebele wabagaga wali katu gende jebele katutuka ni haibu tuatuka kunyumba ni haunguma ange nyumba nunji ya basirike bali ya wabetu urude ulina akule national security juba nga wamanyi nga ila jenu katu ingila nga atumu kazi bawe bawe nga tuyingira kati yele yali ya jeno msaje nanga mba abanange tukwagala ujo jene waffe bichibichi katuna wana tuka ni batu aniriza abanange Ugandis banabagara juru babita juru bane nyanyanjuru ngabaita nyanjuru banange njuru nyanyunga tsanzo kwa na manu mina nga tubera okwanga naba wala basobe bali basomere no kulanda no college ene ya mchi nga baba na bakuli deno kalinga twali buzimu nga tugere byaffe tukwegamba bawala bali msaizi yangu katubera yo katuba tu akabera yo yali wiki munga masasi gata nga masasi gavu gavu he ajirunji mwanina abakumi fina akumi na yenga abakumi beri kwa nzijukira kati fetu muita mzee yo mwami nga mzee yali akajje okuli ewaka masasi gata andika kama kuba katuda wo tuduke nga tetuduka kali nze nali suli ako rutabu era nali suli ngako sasi livuka ka omanyi ugana bakubesa silumu nze nengenda wansi w'ekitanda bakulie bakati babata bakubanga bakubaka bali bamanyono musajja ali waka ma bali balumbye ego bali balumbye kuba otali watandika baka asimanyi tibili tibili yote nekati kati abana bali wano bangamba nagamba mzee nagamba kati bwengeje waka jeno sagalo ogene njanga nkulambuze juba nekati bano katukendeze ka msale byo Sudan yali yekutudemu kuyewa guru yali yekutula munaye kati msale yali yali yaka macha kati nga yemuyekira nayekira salva nga yekira salva ki kati nga batu gamba ntakati munange tuti bita percenti abanuwele bali wambu bali baliwa nenganze jovia wabu nza atakulira ngosa kati bakubesa silumu nze nenziruka wansi wechitani nimakubeli okubi ne ngamba kati zembire wano zina isima inta masase babeba ka wansi ngabona be basi wansi zenenzi wansi tali kwa kati oba na wunga bakubesa ngaba kati bamara ngaga kubana makakuba gaita munyo nenga we gaita waguru kubati ngagaka ngate ne nyumbe musiri ngagaka ngoso kuja wansi episode ujija kati awo ni manti nze okufa kuwede kati nze nga nteme emisinde yaga kugula wulu jukenda ninga zambuzo waga ninga ngenda kama abakumi be bakaba weereza aba wabwe ne bali bakubera ati nga bali waliwo church nga bajita yabanuwerawo nga bwe bali nga bali kumpi nnyo kati nga bali waliwanyisa abantu kati nze bwa kuba wali waliwo eria ejeberera bajita blue house nga bamukubira nga bali taba sirikali nga banange nze nga sire bangako masasi nga nze nga kwata gwalo mchebe gwama tewana wunga nga ngukwata bambuzo waga nga ngenda Uganda nga mzee agambo yo mukwati nga banteka wansi nga yera nanyi nyankwata nanyi gira wa wansi nga mboya abera atajava nenga naye mutufa atide nga inaswe tinga nga msajjo munene nenga inola bali nitu muva mga atide bana nzenze yena ne mpunga ne tukaba no sabe sala yo kufo bulunji no kaba mutufu kali ama sasi gwe ngolinga alaba nto yiyo ojo buza bali yo bajiba kutebe bakunyumize ko cyagenda kitya karade fe balumba fe kubanga umusaje gwe bali balumba munene bebe kasta oyo umusaje yali ajukuri yayo blue house era ba bona bali babadeke ejuba manyi blue house chitegeza omunayiga ne bakutwala mu blue house obeto genda vibe eyo jibatira abakozi abasirikare abamanyi gakati bora ba babana abana basinga wora ba bana rufenya wasimanyi neje bateka yo kasabu kuteka bana baba ari yakamacha bafuteke akuje ngo uri mu fute ari alida mukura ode ngulongo ofude atina masafa ngambutufu ngosoro ngalmala ngabantu ba ngabana bamze bawangula bali abari yak abawangula nebage twasula masafa wala bakumulambo yinze nagula bako nate mulambo ngena gura gura ku 2014 na 15 no rwaka gwa ina eru wasanga ye okay kati nga muzeyi nga 12 nga bucha ni bali bawo wangu ni bagenda mama nga botoro rwayi ndo kumalisa wangeme esa wangeme rwatan kazali sawanya
ngatwa abalo kulye mmete ne lukwa 12 ezo kumacha eh bano ne babo wangu era ni baba ta nze na ulianga wenyana pede mugane message cha ajiria kati awo ne baganda tusagenda enyonyo bazigadde busimanyi wali moto wegenda ntwino kubera pa kontrol runa ne wali wachitundu wali wachita jebe ne kati ichangu myanga ba na yuganda na bala banga wenagenda nga mukatalo kusire mbili bali yo bana yuganda nga basi bayavuga boda be bali sika chapati bakola chi Kajenga mara nga bategeka nga utalo lugwawo naye wali chino bachita jebe bana ibatta abantu nga no tukayo nakanyoto kauli kati munange nga bategeka nga tukoma wenu Uganda navayo nda yalinga nze siri dajjo kuchino chenda bi kati ati nze okumanya nti nze nainange inama ya mama wange mutwe nanga nemba ya namba ya tata nyama zizigavuga ne nera bi nga sina chentele kama mutwe ngena na yaunga unga naye komona nanga nanga manga siri dayo era siri dayo jukira gwa gusose ate tutwale lunsanga yo ah nga munange nga tungankoma uwana kati nkoma uwana impula nga binja mlinga njaga kudai wa sister wange nga zira mu kudai okubira ne sister wange nga tubira yo kati ngunna gamba nanga na yirwa chitugenda kejube juba waliyo sente tutwale lwa gwa yanga baje ni batula bakaba basuda ninga mba lucha lucha gwa ko yero mwala bichi bichi nenga zena genda nga just nalinda nenga ze kuri ya Christmas gwa gusose nenga nga ne kati echanyumira Benali mvayo sija yakwata dola bila. Na azipatize na isi kwatango ku do. Ni katene ekirala abantu beete balinga fe bobo omuntu emusoni nasaba kusanga mukungu otambula na kuyitako. Lazima kubuza inti match when. Ngamba ana match naka gogenda wa. Inti match when. Eh hatu inti match naka. Kakati wa bwe juba. Was real utegeri kabalo ajibaita arabesuku. Katwana kwa nakoma nga mneche nga sinzo nanzile seyu nga ntu mpunziza bula mune kwa nga mpuri ya mpede mesu nene nzila mkusane sa mkama katuonda mkama katuonda mesu katista wange ye ono yali mkwano kwa wasone yali ya gende omani nika tuwe natu kawano nga sista wange nga mpaba nange nga akupe sumina kapa nese ndububi njaka nakoma o mpuri danfa bada yi mampisa bubi bada nge zesimanyi chufa chinuma zesimanyi simanyi katwana mkwano kwa fe mamuta dorini ya ina Hakolao yali ayina makwanu che mungundi mu international affairs. International affairs. Ngali ayina bagundi mu international affairs kati ngaba abagundi abakubira. Ngaba gamba banange mu miyambe kageze ko kuma nibigana. Hani ngampuli ngaba mugamba bali bagenze. Wanonya passport. Anize nibda sister wangoro jaria Oman. Kati nga mili mukaga wendi wa mbili mukaga. Nkomiyeo. Nga bamu tulugunya mbwa afumba bulungi ngatebagala mmota kati ngabamu atwakugula kati olaba yobu zibu yagenda Dubai te yagenda Oman kati bwagenda Dubai bakama abe bali bamukozesa ngabagenda ewa ebweru kati baba bwe baba bagenda ebweru ye ni bamutunda nga yetamanyi ni bamutunda mukugenda empapula zezazira kanti ye yagenda Dubai era yagenda je yagenda era je yagenda okay kati bamugamba nti bano betukuwadde kati nga wowe ina mukwano gwo na no nagamba kati munange nze ngere mukozo no ngere kyenta kya mwaga mukora ki ngenda mukuwa gwo mutwali nayo mbe mu sente za namukola wa wawe Uganda zo kumuleta ngona kati nga bamunyu ya mtu zanga munyu nyanga ena yo te wali walunji na ya artist ko
ngabamu gamba ogina genda ngina vuga motoka wantu kumbi ngabamba twali buzibu najja kwa nga bali bagenda ngabamu mwanga bamu twali Oman kato mundu hagenda dibali kati bamu tute Oman ngabamu kolera bichi bichi bicho bavu ditwali nyaona nyonyi bavuga wo bavuga wo sawa tano Oman ne gundi biri kumbi ngabamu twa ngabamu twali Oman kati bwati bwa yagenda ye kati nze bino ya binyumiza bunyumiza kwanze nali manyi agenda dubaka ngenda ko modorino yo mkwano kwa kingangamba ochimani tuba oli ba mujaino ba mtu wale yo gunde Oman Muscat aha mu Muscat he kati ngambira ono ngana mtu ufuka kati ngabo manyi ngo wa kutte mdola bo kutte pse bobera bwano ngato ina cho kutte ngato kwata ku sente zewa obera obera ngo joko ngo limati ngato ina buzi ngo manyi sente ekomao aha ngo manyi sente ekomao kati kwata ko kudole ne kati bwana gende lile nke ne no mdola bwana je na bone mbuchusa ninga mtu yandike ne dan no gundi kati na kula ne doze ngo na sichusa zena jeyo na jena zona na jeyo ne dola bitano kuvegulini utarona sente kati edda mwali mu kokwata sine ngo zitereka kati fewo twavayo twavayo ati ne wana niko na ngamba nja kusene ndi yansa sura mundi twa kwata nga sente ne ba kati nga muzitereka nga dola bwenejja ngeri wansi kuba dola twajikula nga chikulu chikumi chejuba nenga chikumi chimwe mitwale 5 eranga kati ngotereka noweza dola nyingi no gula dola mo baba stambu kanato cha ruwaja nga bantu abamuti bana gula dola kati atina bali ba gula dola nge nga mwine senze muziteka na mubaduka bafirwa sindu mia firo tele atafi kadola tena zena jena zu nga chinakula nga nkosa ko passport ne mumbozi yo jonyume yo na si ulira mu musajja hanze byo sajja nze sai wali twabili ko nze andi wa yankuzanga gamba byo sajja na lisi na ta wali okuze nali nkuze naye nga byo sajja sibiru woza naye nayo nali jubera nali kutoma nga kati byo sajja sibiru zanga nafuna yoko yali pasta nga tuli ne tubera kwanze mu pasta njoba nze nkulide mu church kuba ne era ne wabgeme naliyo mukwaya ne nyimbe byo nga bomanyi kati bwe nafuna nga era batuka bobo ofunye omusajja lazima musoka kukola ki kugenda mu courtship kye kyona ne kimanya byo nefuna yo pasta adobina yo pasta ngena okutegera nga pasta nga ali yali na musajja mutesu nga bawala bonna ku church byo ngena okulya muzimenya za Roma simenya musinga simenya ngamba bino yanze sugura ngana yesi mutuki omusajja pasta saga panya uyanga antame yali asoke yantamya nga balimba muba nga yakufera omukwana enchi vako enchi era ne juba na enecho chancha isa juba ne pasta nsaga lera bisi ya pasta nako nga ngoma wona kazo okula nga kwala passport yange nga njiteka wa kati bwana omwana yagenda Dubai yali wa mkono wa yagenda Dubai omwana ine mvili mpamvu nako yoku vedu mananga ajangonda nagenda tuka kumwala nga yedna ine nchacha ngemvili ya sarako atinga sitanga gamba omanyi munange bya mukisa gwejangu jangu mulyo mayi mukisa bado nabo nabo omanyi nga bali mulungi jangu nitulia bali kumita nisa nitulia ninsi mani pa ngo mtima kuti dem enchacha nali bazifunira yo na yali tera bikabumuje we ekiri yali cho chikateri cho tafuna ne aboyo nabaina nesekere ndo kati ngamba nga ninga negumya kati sente sente bwana ina konga sitanga sit central ochinana kati walo sitanga kono kwange yaina relative bali eyo mbali nga ngenda kukonekta ninga mtufe mtute manga agenda mu town ogureyo ayasawo eno laptop bag ogureyo engoyi bibiri ogureyo legging ogure skirt empanvu ogure yakakaya ogureyo nepite bibiri bine bituka wa ebye mikono emu mama ninga akali ningira mtu ninga mtu ku mtima gutidi ngutidi nge bitu nga okona bwana nabe oyo ni nsima nga mvizo nate kuli ninga ninga ne bagambia mtu mnange mairo mkisa bolo mai na mkisa nga connect nga connectinga ngo msajja nga ma mutere mtu ro chinana ku simu te judge nati kati ngenda kukuta eh mbadde manyika soba ne passport yobi wedi passport yali yangiza nina kula passport yange nga nambira nayo kati chiwode nga nenda nga mtu nga njira buchumene change nga njira ola kusabe chinana nga ngamba nga msajja mambira nga nti mwe ntogenda kukuta
bagenda kukukusa nze na simenti bakukuta bwe bacho nze na yoba yeno nyoba tezidi yoba ita Kenya nga msajja nkubira nga mukubira nga mugamba naye kakati nze nga ntidde mwezi mwa babbi ah tebuli babbi ntutabana banji eyo omani era kati sister wangu oyo mfano wasema mto Rehema naye ali Dubai era bagenda ku office yemu era babatunda bonewa e Dubai katika I mean e Omani mbabazi katuongerezeka we kitundu chafe ekirala tugenda kwa mona kitundu ngo mchala mbabazi ya kukuta obaba mukukusa ogenda Omani okutandika okakabye mimi kale uli kuligana na lifestyle.